Buterevu mbaniriza ku mukutu guno gwa Racer Sport mwebali nyumwe bali ddala okubera nga mubeerako ku mukutu guno mu subscribinga mu viewinga ate n'okwongera okwekuumira mu kumanya. Onako olwaleero ndi ne Paul Kulumba musajja munnabyamizannyo ate nga asoma mawulire agesika ku BBS Refina, asoma mawulire ku BTFM. So atenga n'ebyemizannyo abimanyi nnyo, yakolerako ku baba Redie ye jinja yali msajja wa manyi nyira yeita Brazilian nako lwalero Brazilian number 10 mbuja yambala niyo nako lwalero njagala tugayegaye muku bikwata ku timu ya Manchester United club ayemuku timu ezivu ya enyo enyo erange kubidwa ne Tottenham Hotspurs goals bade 3 kubwerere ekisoka kiki choyogera ku mpira gwa Manchester United kiki kijiretedde okukubwa. Kusokera ddala mbalamusiza ko mwebale kutulaba yenze Paul Kulumba aka Brazilian 10. Kakati United yolesezo mutindo gwe kibogwe 1. Spurs okuba kube golo 3 kubwerere bunafu bwa amanyi eriyo mutende Senaga n'abasambi be. Kubanga Manu je tumanyi mu byafayo nti etimu esinga okwangula ekikopo ekyali gye mirundi emingi 20. Era ye face y'omupiira gwe Bungereza historical oba kye tuyita mu byafayo. Yalinga tejogebwa Spurs bwetyo. Spurs n'ejirumba n'ejigunjulira mu makagayo aga Old Trafford goal 3 kubwerere. Nawo bakulaga nti team teyina style of play. Style of play kyentegeeza ko nti tezibira bulungi, tetwala bulungi mupiira mu maaso. Suche basamba kikubula. Kiregeeza nti bo bajja ku kisaawe bakuba piga twende. Bwe baba bawangudde well and good. Naye side of play bobato jirina ngo mutendesi ompira ku timu ompira bulabe bwa amanyi nnyo. Kubatu laba n'omutendesi wa Chelsea yakajja Enzo Maresca atandise okufuna side of play mu bbanga lya mipira jiringa mukaga gye bakasambako. Nenga tete naga aluddewo wano. Ekyokubiri no sign of direction nti timu waje bagiraze okuva kati. Kuba mani bwe samba kati almost bwe bade samba mu campaign yewedde. Se kulaga nti teyongera ko, so there is no sign of direction for future nti waje bagitwala mu myaka ejijja. As of now okusinzira nga bwe samba. Ekyokusa tewali fear factor. Manu tetisa. Techa atisa angabu ya linge tisa. Tuweza kubanga sofa mipira mukaga jiwaka samba mweno season. Olimucha 12. Oina points musanvu. Watebio mulundu gumuko Old Trafford. Goli ya Joshua Zaksinga baglone Fulham. Echo kubirinti. Wakaluzi nga game mbili Brighton inge kuba. Nespaze kubia mipira musanvu. So Manu techa akanga angabu ya linge tisa kubisedia vya Ferguson. Kati moralo ya basambi na yo point namba nyajyo ezo kogerako ndi abasambi bakulaga ndi bakwata mu mbina bina tebaina kya manche balwanira ndi batufirawo twagala kulwanira top 4. So moralo totally eri wansi nyo eya abasambi ba team ene ya Man United. So mu byonna olaba nti United struggling oba ebona abona nyizo okukyogerako nti eri mu nkyukakyuka ya mupira omanye nkyukakyuka zo mpira za mirundi ebiri woje tuita permanent ne temporary. Kali Chelsea limu temporary because yatagadde mu campaign yewedde yokka. Mwene yoku bitula banti yetandisa okutereza. Ne mani yetagadde okuva 2013 bukyanga Ferguson yavaawo n'okutuuka lire kiregeza nti bali mu nkyukakyuka y'omupiira ey'omuggundu eri very permanent eyinzo beta agisa emyaka n'ebisiibo okugivuunuka. Emikisa gyabwe egy'okugenda mu Champions League ebimu ku bibaamuwa omutendesi ku ntandikwa ya season yeno kugenda mu champions kumalira mu top 4. Neye na agamba nti fetswano wangula ekikopo ye kirubirwa kya fe kigenda kuba kya kuwangula ekikopo neye tusoke kiri kibamuwa olowoze mikisa jabwe jo kumalira mu top 4 kisoboka okusokera ddala ne mu season ewedde bamalira mu kya 8 era ensonga lwaki bali ku bulaya mu kikopo kya UEFA Europa League nti bawangula FA Cup nga bakube timu ya Man City ne bafuna passport ebatwala ku bulaya. Nao bolabe ensamba yabwe gye basamba mu kaseera kano nengiriwe basamba mu campaign ewedde. Kizibu nyo kya kuloza nti mani yasobola okumalira mbana abasooka. So kitegeeza nti okukiika mu Champions League wadde nga bamwongera omwaka ekyo kiyinza okubeera ekizibu. Kuba ttiimu eziyimiridde mu maaso ge we ziri nnyingi. Olaba Liverpool, Man City, Arsenal, Aston Villa gigateko, Chelsea nayo si ttiimu mbige. Kulaga nti egenda kakati etandika okupikinga. Walona amatiimu ngaga Newcastle, Mars, also ne Spurs enevo okumukuba omupiira. So olaba nti ensamba yaabwe ya kibogwe. Kizibu nnyo kya kuwa assurance oba kukakasa nti egenda mukiika mu Champions League. Nze sikiraba unless otherwise nga baterezezaamuko mu nsamba yaabwe kuba mpira gikyali musanvu. Baina kube mpira 3-8. So ku mpira 3-8 bajeko musanvu kitegeeza nti basigaze mipiira 3-1. Okunzika season. So, echo okukiika mu Champions League mu kaseera kano ng'ensamba yaabwe ya kibogwe sikiraba. Ekisembayo abawagiza abamu
bagamba nti ah yesawa Ten Hag ave ku timu ya fe twaleta abatendesa abamulyawo kumpi okuli ne Ruud van Nistelrooy bagamba nti kekaseera aveo atabala bakwatemu kubanti bimulemye gwe ogule ekirowoozo ekyo kyekiseera agende. Ten Hag n'abadde akyawudde abawagizi ba timu ya Man U ne bakamaabe ekyokuwangula FA Cup yali decision ya maanyi eri bakamaabe okumulekera omulimu oba okumugoba. Era ensonga lwaki ali ku Man U n'okutukoonako olwaleero kuwangula FA Cup nga kube timu ya Man City kuba buli omu yali takisuubira ne for Man City kwe baali. Naye nze ndowooza nti singa yavaawo dda lwakuba nti Man U erabika tennafuna replacement ye entuufu. Okujja kwa Ruud van Nistelrooy omu ku balegenda ba kiraabu eyo abaaliko abasambi ab'amaanyi nze ndowooza nti first of all Nistelrooy baamuleeta ayambeko mukwato bulungi dressing room. Kyendowooza nti kibadde kikyagaanye because tiimu okuluzinga emipiira tekitandikira wano kivira ddala mu dressing room eri mu kasenge gye baba. Naye Nistelrooy nali mulabyeko ng'atendeka ettiimu ya PSV mu ggwanga erya Budaaki erigyava si mutendesi mubi. Ekyokubiri Nistelrooy ayinza obutalaga maanyi ge nga mumyuka kuba kati ayina mukama wa muli ku ntikko. Naye agala decision izo nezi singa zikolebe Ten Hag. So nze ndowooza nti bw'omugobera wano kati Ten Hag n'avaawo Nistelrooy n'omuwa okubeera omutendesi w'ekiseera n'amazaako sizoni nga bwe weetegereza mu katale abatendesi bakyaliyo abaakabi. For starters, gundi one yali ku timu ya Chelsea, Thomas Tuchel, yali agenda okutendeka timu ya Man U. Naye olw'okuba nti Ten Hag yawangula FA Cup ne katumwongera akadde n'omwaka baagumuwadde nze ndaba nti talina kyamaanyi kyagenda bakolera zovu. Now yes, yajja mulungi naye in the end akomekereza nga ali totally disappointment eri ekilabu ene ya Man U because ne bwono wangula FA Cup ne bwono wangula Champions League, ligi kitiibwa kyamaanyi kyekiraga amaanyi go n'obuganzi bwo mu ggwanga gy'ova. So Man U esigala ng'ekyali tiimu nafu mu Premier League tujogerako mu byafaayo ku biseera bya Ferguson si ku biseera bino. Kali bwetu tyo bwetutambudde olwaleero Paul Kulumba agamba kyekiseera Ten Hag agaende simanyi gwe kiki kyolowooza ng'omuwagizi wa Man U era omuwagizi w'empaka zino eza English Premier League agende oba abeerewo commentinga sheyalinga ate twongerewo okutambula n'obumanyi.